Temuroza anti mbera umukaza anti tude ko ajagala kusala oluva nyuma ro ayagala mbungende gapero za teka kisingende ku police mfume munjuye irage na kumanga batu wengenda ku baje kungamba anti mbabye Sasha Brighton mujuye na makonda kembo ngambara ganti yaliko promoter wa social media manyiki twanga Derek Chisiti bangamba ko na kubanga musikisa ya musanga wakati mida view galine SP4 na mkwata wa musikila wale ku police ye katwe wa musikila ku police ye katwe katiagaba yuka la ganti ya kiliza ye tonda ya na la ganti zisira buzimu na social media sigara kundamu msujia watu mbuchi janya jize ina mbonele de kukuchiri nina kukuliranga kano mgongo mkudanga chizimbe ye tonda elana yewera agamba ndize mwena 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 Sasha Brighton ni msungu ina mbawarana sige na kudamu mkula na yewe wanga simu mwini taina chichamu chuna chuna so mwungu batu ataina mwuzi na mwuma inaina na wangu badeti na sovia mwungerena katineto onze zeyo mwungu sabulu kuita kufwesi mwungu kuna ibosu wangu apitaka sungu mali ya kasungu mali ya mwuna maina gange amanya ganeze kasubo mali ya mugongo sobola kumita kufuwa kumukoyogele kone boso wangu kumusajia kupo musajia ya uliriza sigalawo gwamanyi ataina sente tafu mtalindazi avuddewo n'omusiraamu we amanyikiddwa nga Shafik Ziwa bananga batamanyi Debbie Nantongo sister wa John Segawa chemanyi mumanyi John Segawa oyo yaliko omwami wa Mariam Ndagire omusajja oyo muzanyi wa filimu atenga writer mulungi yomu wali ba director ba kandolindoli kati muganda wono omukyala kati Big Eye yali azi yesolo sayawo nga akyaliko nga wamanyi mwattu nazalayo abaana babiri n'amuta n'afuna omulala yafunani n'afuna Donizera n'afuna Kusasha kati bwatyo omukyala nono Shafik Ziwa sawa zineno alaga nti bateekateeka kukyala awo bawangalya saidi zeyo ebungereza kati bawadde invitation card omukyala Rita Kagwa kuroga wa amanyi nyo saidi zeye mungereza wano mu Uganda chulira kuroga wa amanyi nyo yalanga baine mberanye ya amanyi nyo ne bad blood nate saidi zeye alaganti kumbi buli muimbi agende London bobato genze laba kulita Kagwa fe wane Uganda tujja tegeranti no wagenze ke mungereza wena soka no tukira keyo bamalo kula bana ku posting ngatomanya gundi na yali mungereza haunga tutegera
ngatu manyanti na wabade kie mungereza. Ila chaziza wa hibi manji nyo. Mwe manji. Na ye, na ungatu fudeo koyo. Ate ye, rabito omutuju. Yabayo na agama tiateka mu milioni tano. Elazi ya marida. Saidi ze yunga geze guru kubia jeno salimu sali. Agama ya marida yo milioni ze tano. Atenga mamua milioni. Mune chitundu in return. So, na agamba kati. Yaiga tajja kudayo kudda guru yategere ekiri eguru batogenze mu guru okiwulira n'agamba nzisijja kudayo kuba nina sente womubuza mwatu wazitowa akugamba nti aweza akawumbi ka Uganda butogera kawumbi ka Uganda togera ku obukadde lukumi 1000 million shillings ke kawumbi kamu. Kati wawulira nti omuntu ya byobukadde obuwumbi butaano manya nti aba byobukadde 15 kati gravity agamba nze nina sente temulowooza nti nze nfaanana nga wizo oseneka miliyoni abatakola oba abatasembinga nze nina akawunti yange eriko sente ezisobola okumbezaawo okundiisa kusa n'abaana bange kati ebyo byammwe nze sijja kuddayo kubanga nina akasente jukira omukulu ono yavaayo n'alaga ennyumba ye jiagula abantu abasinga ne bajogerera nenga yaga majina era efananya dela bulungi nalage motoka ye a OTX abalane bajja ne bagamba hey, kino kiri manya V8 so kati yoyo abagambe nti nze nzitowa akawumbi kensimbi muzawa mulekera okola ki okunta wanirako ye agati madina bibuza mwatu yomu ku bantu abavuddeyo ne bastabbing mama fina yabayo kona msu ya kuzenju oluvanyuma ate na munyiza ba munyiza ne bafunya mudala obutakanya okitegeera oyo namwe sonywa naberawo ngawele nemba nobulade kino kiri jukira yasokere eri mugaga mero navayo najje ne waiga ewaiga yajjawa mu revival nakuba bibuza natunda nafuka wamanyi kati mu kiseera kineeno mwatu abadala ajalanga gamanti nzo mwana wange ya mbezao omwana atunda masiki nzo kusobola okubeerawo kati bambi munyambe era bwe batyo bwe bamuyamba yasobodde okubanga abaako n'obuyambi buyafunye omukulu oyo sakozi faluko wa gosip live mwatu yasobodde okubanga amukwatako n'abaako ebintu ntu byafuna jukira yakagoba mu nyumba emirundi egiwerako awerubaga nga gogwa na taina sente taina chino taina chidele ne mpaka nekati mwatu achaliwo mulamu bulungi nnyo just mwebale muyamba kale